Palamenti ya Uganda alimu kumasiga asato wakula government. Ngomuni mguwayo kwakula mateka egwa mkwelita ambulida. Okulondole nkuzisa yensimbi yomu womusolo. Entamu za emirimu government. Okuchikirira abantu. Era abaka bakiika mu Palamenti eno kibakakatako okutuukirira abantu abalonda basobole okubanjiza ensonga zaabwe ezibaluma. Kyokka Palamenti eno ey'ekkumi n'emu ezirabikiramu ensonga ez'enjawulo eziwebula ekitiibwa kyayo omuli okukulembeza ensonga ezitagasa nnyo bantu, okwetaba mu vvulugu omuli okubulankanya ebintu bya gavumenti, okulema okukola ku nsonga ezinyigiriza bannansi n'ebirala ebirese bannansi nga baginyinyiza mutwe. Mu bbanga la sabiiti bbiri entuula za Palamenti ziyise nga kino kyawaliriza n'amyuka Sipiika wa Palamenti abadde akubiriza entuula zino Thomas Taibwa okukangavvula abamu ku babaka ab'oludda oluvuganya gavumenti omuli Joyce Baagala ombaka omukyala wa disitulikiti y'emitiyana, ombaka w'ekibuga Mukono Betty Nambozi Bakireke, ombaka wa Kasanda Frank Abuye, ombaka w'ekibuga Mitiyana Francis Zaake Butebi, saako ombaka Derrick Nyeko ekintu abamu kye bagamba nti Palamenti y'eggwanga yandibanga buli lukya omutindo gwayo gwongera okusereba. Embeera eno ezireetawo okusika omuguwa okw'amaanyi wakati wa kuli oludda oluvuganya gavumenti n'akuli oludda lwa gavumenti era Ssaabaminisita Robinah Nabbanja n'Oweekitiibwa Mpuuga Kaabuze Kata ebifuba bibabugume ng'entabwe eva ku b'oludda oluvuganya okuteeka kazito ku gavumenti ekole ku nsonga zaabwe omuli okubatulugunya, okulinyegere mu nteekateeka zaabwe, okubuzaawo abawagizi baabwe n'ensonga endala zibagamba nti basobola kutuula mu Palamenti nga tezinnakolwako. Palamenti eno era eyeewunyisiza bannayuganda omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Rakai Juliet Subi Kinyamatama byavuddeyo n'alumiriza omubaka w'ekibuga Mitiyana Francis Zaake Butebi okumulengezanga nga yita ku mutimbagano. Sipiika kiyakkiriza era n'alagira akakiiko ka Palamenti akakwasisa empisa kamunoonyerezeeko, kyokka muzeeyi wa Swalule agamba nti Palamenti w'etuuse tusaana giteeka mu ssaala. Sipiika engeri gy'akkiriza ensonga ejje ku woda peepa ng'esoose ensonga enkulu kireetamu ekibuuzo nti kazannyo ki kazannya. Akazanya kadai version. Okuva ku nsonga emu tudde ku ndala. Muzeyi Lula agamba nti ensonga nnyingi ezigasiza abamu bannayuganda Palamenti zeetafaako era emirundi mingi gavumenti eyisaawo enteekateeka nnyingi ezinyigiriza bannayuganda naye nga ababaka tebeefiirayo. Obwo obuzannyo bwe bazannya buli kiseera side zombi okuba nti balemesa Palamenti okuteesa ebintu ebyandibaddemu amagezi, nina okwebuuza banga bonna bazannye kazannyo. Saidi zombi nti kiki ekigenda mu maaso, tulaba ssente za bitatule zijja nti naye bamuwabumbi oba mumeka oba bibisatu oba mumeka, ebintu ebyengera oluusi bitutunuulira okulaba ki ekiyitamu. Naye bonna bonna balinga abazannyira muti abateba mu ggoolo emu. Ono akyukidde ab'oludda oluvuganya nti nabo bayitiriza okuyimiriza ebitege ku nsonga ez'enjawulo. Bw'oba oyagala okwekandagga okunoonya ensonga nga nkulu nnyo nti olw'okubanga sifunye ripoot akaba kasonga, olw'okubanga sifunye ripoot ku muntu ataliiwo eyo tabeera ddala na nsonga. So ensonga lwaki baagenda luli yo tewaliwo na nsonga. Muzeyi Lula ategeeza nti ekiseera kituuse abalonzi basseewo akakuŋŋunta akasengejja omutindo gw'ababaka baabwe kubanga bangi tebakyalina mulamwa olw'engeri gye beeyisaamu mu lukiiko olukuba olw'eggwanga. Abalonzi mbagamba nti beetegereze nnyo. Beetegereze nnyo Palamenti eno, abakulembeze abalimu ne abantu be basindikayo okubakiikirira nabo beetegereze balabe engeri gye bateesaamu. Bwe balaba nti tebateesa bulungi babategeeze kaakati baleme kulinda nti bajja kudda mu kalulu. Bwe baba nga basuubira okudda mu kalulu bakyuseemu. Vvulugu yenna azalabikira mu Palamenti amaliriza abalonzi be bafiirwa era be twogeddeko nabo bajuliridde n'ababaka baabwe abaagwa mu kalulu. Kati ng'owaffe Baagala yalema okugenda okuteeseza abantu yadda mu Palamenti kulwana ntalo. Abetaaga okubeera mu Palamenti bagateeseza abantu tebateesereza obujo omuvuyo bwakwana bulwanyi. Abalonzi abalala bananyiza ababaka mu Palamenti ssaako n'abakulira Palamenti olw'okuzannyanga obuzannyo bukiseera ekibaviirako oba obutafuna buweereza. Fa abantu bene twateekawo emirembe, twateekawo freedom of speech naye ate betwakiteekao tetwayagala te bantu kulengeza bannaabo. Bwe mubanga mulonda mubeere beegendereza nga mulonda abantu abatuufu abataabaswaza
katutebeleza omubaka wa Judith Nabakooba mama mitiana yali atukolera bulungi esanja yakola kimu bwe kitineyo mukazi yaldo yatukolera ne tusima nnyo pausiano mchibi BBS Terefayina Ageesigika.